Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange nze Fabuke Yusuf. Kumacha waliwe yampade information doza na yeta bade na kirea information. So na misiri dinga mkwa katono. Nenga fandala hizi ingi ya lwa mukaga enakuzo mwezi nga 15 mwezi guno gokuna. Mwaka 2 mwesatu. Tumajise Iftar and Dinner Fundraising. Ichigendero cha kuzimba Nakaloke Centre Mosque. Mugenyi omukulu agenda kubera speaker wa parliament honalewo Annette Anita Among. Banange mbakunga mwena mujje ku lomukaga luno nga 15 omwezi guno gwenyine gwe tulimu. Nchawe ncha tujja kongera okutangaza ensonga eyo kumpewo abantu babeerewo nga beetegekedde olunaku. So banange mbasaba mujje mu bungi. Tiketi zamaze okufuluma emitwalo 5 omuntu omu, mitwalo 10, mitwalo 15 oba 2 kisinzira ku busobozi bwe nge tandikira ku mitwalo 5. Abantu 5 musasula ye mitwalo 5, abantu 10 ne musasula yo akakadde kamu. Bannange Allah yatugamba nti oye nali muzimbire nyumba wano ku nsi, ali muzimbire nyumba mu jana. Ekintu kyokka kyosobola okukola okusanyusa Allah okukola emirimu emirungi. Allah zi yatugamba okukola. So kulomu kaga nga 15 mbakunga mwena mujje mu bungi mujje tuzimbe nyumba ya Allah ya Rabbi. Iranga fundraising ya kutandike sawa 10 ezolwegulo paka sawa 2 ezekiro. Mbagaliza sawa mwenungi, mbagaliza birungi byerere. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.